Action. Bana. Mbadde neeralikiridde nga manyi oyo tamale waka ku lwakuja. Kati buzibu gyayombera bwayagamba ki? Mwayagala nfumbirwe tamale. Mbu byatukoledde bingi, amperedde, simanya. Kati olwo so what, waba kuweeredde so what? Alozo obusente bwe tusobola bumu sasula. Mukwano guma, sagala mama akuteeke ku nninga, okitegedde? Toka aba, baby. Sirika ubu. Sirika jangu tugende. Sirika jangu tugende. Tosa karoka abi. Sirika. Mana akula umu. Mwaka wabu wote abantu bana ati. Kakana. Okitegedde? Jagala ubume, sagala ubu. Oyo musajja nze manyedda gala. Takumanyira, akubaku fumbiza. Kati!